Oye, umwana umwala amal no mukuru Edith Samsuza Kenzo. Parental love yazze mu nerabikako mu makago oluvannyuma lw'akaseera ng'enkolagana poteya. Genategeddeko nti omukulu omukyala Rema Namakula yasobodde okuba nga akwata muwala we Amal Musuza n'amwetikka n'amuweerezaako ewa Kenzo agende ye yagali. Yamushuwa teyatuuse munda alina okuba nga yinawe yakomye n'asindika obubaka n'ababaka batuuseeyo omwana. Oba sinakindi nga bonna babaddeyo bombi n'omukulu Dr. Hamza naye obako ba parkinga omwana agenda asobola okuba ng'asisinkana kitaawe. Ebyo bye twagamba nga Kenzo toleekana nnyo. Omwana wa okimanyi nti wuwo nga tebakugambangako nti omanyiza oli byensikoowa nabyo kati bw'oba oŋŋamba nti omwana wange nga tokedde ku kuneegaana kuŋŋamba nti kale bikibiki kiki luli boolwo baba ajja muleeta ffe Kenzo twagamba kayagale kaagaane kayebuzaabuza atya ajja kumala aleeta omwana oba kitegedde ajja kumala amukole ki amuleete kubanga omwana kyali kimanyiddwa nti wuwo yava mu ntuumu ezo jeni ezizo buli kimu kikyo kati ebyo ne bindi byali biyibwa simanyanga ate ati ononye omwana okuba omulanga nga tebijja kukula final omwana bamukuletedde ate this is not the first time we're meeting I think this is the second time ogwakubiri ogwokusatu so omwana nosobola okubanga omureceivinga kirungi obadde otambulako n'oli maye ate maye abadde awambye ennyo emitima gy'abantu mu public nga bulala ba Kenzo mulaba ne maya Kenzo ne maya kati bambi second born Amal Musuza kirabika Rema yagenze okulaba ng'obutala bukendedde nga n'omwana favors in public zikendedde anti omukyala yali yamuwamaga yamufuulawo kati fan base ya Kenzo nalaba musaasirako bambi nga beewuunya omukyala yali n'omwana sigamba nti endongo gy'eri abakenzo babeera waka ne bookera ku makya n'ogamba nti kale omwana ali awo do you think Kenzo ayinza okulema okukuza muwala we kisoboka ekyo waliwo ebintu banaye muve mu kusaaga kizibu nnyo kati so omukyala ono abadde nga alimira omwana olw'ensonga ze ziri personal nga yezi yali alina ze zinalowooza nti maybe ekiwuwalo kyali kimuluma nga ayagala afune comfort omuntu amuwerekerako amukuumakuumako mu bufumbo gye yali agenze ekyo kyali kikulu nnyo nga akyetaaga n'asalawo afune omwana ono abeere naye amufunze but finally ndowooza ebbanga lyamaze mu bufumbo ery'omwaka plus asobodde okuba ng'amanyira and asobola okubeerayo without even Amal kati kye ndowooza oba osanga n'ekirala nga baatudde ne bongera obitematema dokita namugamba owaaye ye buzaayo omwana nange n'onzaalira Well, because back by my torture, there are very many reasons why I'm going to come here. Because I'm not going to be able to Kenzo, but I'm sure that's what I'm going to do. Because I'm going to be able to get a job. Because I'm going to be able to get a job. Dr. Hamza, I'm going to be Family is complete. I'm going to be able to get a job. Doctor, I'm going to be able to get a job. I'm going to be able to get a job. Relationship. Ah, kale, kasaba amukulede n'omulabako. Agwera ni gutu neteekateeka ozaalireyo omusajja omwana owuwe yoba n'aliraalirako ewaka waleme kuwuubaala amusuwa Rema alemedde mwana oyo si lwaki but kuwuubaalira waka because sente Kenzo zalina zimala okulabirira muwala we alina mpitirivu nnyo akubisa ezaali emirundi n'emirundi ekyo kimu so tewali nnyo asobola okwafoordinga buli kyetaagisa okulabirira omwana niwe oba mami taliiko but I think just nti omukyala okulemera omwana ayagala that parental attention emubeere kumpi n'amawulire okwaga mutambulirako kuba kati amala okubeera ne Rema nago mawulire gali awo kumpanya oba kitegedde so kasita gye muli obulamu butambula owamutoko n'amulabako ezo rango zezibabadde ni zibanga zikeera olwo mwana wa Kenzo ajja kubeera ne forever and ever so that's good ogira nga n'omutwalayoko tomumale ekizadde ate ogira nga n'omutwalayo kutwaza n'oddeeka n'olaaza ne musobola kwaga mutambuza obulamu oba kitegedde kikyo nzibwa semanuka.